Katugendeko mu ndobeso tulabe munnaffe ono ye agamba atya. Okay. Hello? Hello? Why? Nze mukunja wa Beat FM mu ndobeso waŋŋambye nkukubireko. Yes, sebo gyebaleko sebo. Kale. Kakati sebo naadde nga njagala kumanya oba mujja wange ali lubuto. Kati gwe musawo agenda omuzaalisa. Nedda sebo njagala kumanya oba ali lubuto kuba wembuuza Madi, Madi aŋŋamba mutali lubuto. Madi yaani? Madi ye bba wange. Kakati bw'omanya nti ali lubuto okole ki? Nze njagala kumanya nti oba ali lubuto. Kale beerako ku ssimu tovaako. Ku Beat FM ekitabuli ky'omuziki ekisinga dakiika 15 ze zaakayita ku ssaawa emu. Aha. Katulabe munnaffe ono agamba ki. Itaalo. Hello? Oli otya? Nze ndi ogamba otya? Nze Madi. Nande ngobadde kyobulago eddoboozi nga siri eryo. Wanje? Eddoboozi nga siri eryo. Covid yankwatira eno ku safaari. Olabye. Kale nange munnaye ndabye muli muti eyo. Bannange ndi eno nsesema okufaako obufi. Nsesema. Oba lubuto ki oba ngenda zaala paapa. Oba Museveni naye bannange nsesema okufaako obufi. Olubuto olusesema? Nsesema nnyo mpiseewo bannange nsesema ekisusse. Bannange nze mbadde sibimanyi ebyo. Nsesema nnyo. Olaba twagenda ne maama mu kyalo, maama n'antwalayo ku musawo, omusawo n'angamba mujja wange yandoga. Bayagala nseseme paka wensesema omwana oba muddukane, balanga ensesema nzirukana. Siri bulungi n'akamu Madi wangamba omukazi muwejaawa naye tomanyi kyendiko. Omusawo yagambye nti omujja wakuloga okole ki? Omujja wange yabikola ayagala nsesema omwana oba muddukane naye sijja muddukana. Sijja omusesema kamala okuwona naye mbukoleko. Nadi wanimba. Ate nakulimba ki? Omwayawukana. Yate ali mu kubonyaabonya nze. Naye nga bulijjo abakazi bwe bafuna embuto basesema. Bannange kino kyayitawo gwe tokimanyi. Sina nabadde ngenze batuwa eddagala likukakkana sesema olwakebedde ne batugamba we batyo. Nti mukazi we yabinkola. Tayagala nzaale mwana naye asaaga nja muzaala. Namala omuzaala mukoleko. Kati nze simanyi kya bakolera bannange. Bannaye. Zino ngenda kufa. Bannaye. Ojja kutereera. Ngenda kufa bannaye. Ngenda kufa. Kintabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama. Mukyala munnange ali eyo kikola kya kuyiga ki ku ekyo? Bwasinda bwagamba kamale mumukoleko, ekitegeeza naye alinamu embazuulu. Kikuwa kyakuyiga ki? Nti okuyiikiriza si kirungi. Omukutu gwalaba obukulu ng'amannyo takussa munno. Omusajja. Maama, twavaawo ddaawo. So kakati wuuyo. Kubeera tubalaba bukulu mu buto, babatukubira. Muteesa muti endobeso mugiwulidde. Omukyala agambye ti bamugambye ojja kudumudduka n'omwana oba okumusesema. Ono kyabbeeyi mukimbo wentaboa. Ya. Banne mukulu Mukunja, omukazi ankwasiza ekisa. Bannaaye, mpulidde ennaku bambi ng'akaaba. Ffenna. Bannaye, kituufu bambi, naye si byangu. Obala okuweereza, Mukunja. Nkale kayita. Kakati Mukunja, amagezi gempa omukyalo oyo, omukyalo oyo yetambuliza ekimuwa ekyokuyiga. Okuyiga obufumbo bwa munno si kirungi, akiviireko taze kimuwa ekyokuyiga. Nze kayita byonekutaka kumu. Webale nnyo. Nze Lwanyaga, ndi Mabuye Kalungu. Omukazi aleese endobeso oyo, kitegeeza abadde yaloga dda munne ng'ayagala kukakasa mbeera ki mwali. Abula bannaaye, mwebale kuweereza. Nze Haya Lwanyaga, ndi Mabuye Kalungu. Webale nnyo. Abadde yamumaliriza. Weereza wamu ne Nnaalongo, naye nze ŋŋamba waliwo ekitali kituufu. Omukyala oyo mukyala mukulu atambulira ku muddi, naye ebintu ebintu ebyo tebiba birungi. Amuleke azaale, amuleke azaale. Amuleke azaale. Omukazi tamubeerako nnyo, kati omusajja amuwa byayagala. Sigadde nasanga Amina nga nsinzidde eno Iraaka. Mwebale tuweereza, bamikwano. Nasanga amagezi go malungi, naye oli Omusajja atali bwogawa wuwe. Nakkiriza. Ku musajja oli nga muka. Bannaaye, akantu akagala okussa munno tekabeera na koota ku minzaani, okatadde ku minzaani ne koota tekoona. Ate n'ekyokubya, omukazi olubuto aba asesema. Banayinza esesema paka kukomayo, nogoba balina kyebakoze, naye nga olubuto lwo lusesemya ddala telusookapo buzibu. Naye nze mukyala munnange gwe, obanga walina kyewakola munno, oyo omusajja takwemazaamu, era asobola okulekawo n'afuna omulala, naye n'amulekawo n'afuna omulala. Munno muleka azaale. Webale kutuweza amafiika ekikuba. Kati nki abadde ateesa kamale kuwera kiro. Wamma webale nnyo, Senga Nabuuso. Fiona Fifi Munnamasaka wa United Team, no stress. Naye bannaayo, oyo omukyala w'ewaka oyo yakoze munne ekintu. Omukyala talina musango, bakwana mukwano. Ekifo ky'okufungiza bbaawe, bbaawe ye yakwana omukyala, so omukyala si ye yamukwana. Kyokka awulira kye yamukoze mbwa asesema. Bannaye bakazi mwe mwewumuzeeko, abasajja tebabeemazangamu. Baagala nnyo badya. Daddy wange omwami Mudiima Ttanansi awe lwaggulu, abaagala nnyo.